Agulewa enyama. Ampu wali round omwana musesemi mpaka waggulu ekuba omuti dereva nakola kapuuti. Zibadde saawa nga mmeka? Zibadde saawa nga mmeka? Saawa zino Emmotoka evuze etya? Babeere n'okwegendereza nti gye bakkirira waliyo ki rawundi ate akaserengeto kanene ne tusaba singa kisoboka ne kuno ku gundi ku bbali kuno batusibirako ebyuma eby'amaanyi, bipayipu eby'amaanyi ebisobola okuziyiza ku mmotoka ezo nga zibadde zikoze eki zizze n'amaanyi ne ziba nga zikoma okwo, ekyo nakyo kiyinza otutaasaako. Naye ekiwatali ekyo abantu baffe wano wansi bali mu bulabe bw'amaanyi nnyo. Tusaba batukyusize ku mbeera eyo, ekkubo lino balikyuka likyuke. Abwagikoze n'atumira kano akawakati kano I mean kano kaki baddemu bataano ye mukadde musesemedde awo ekubye omuti mukadde musesemedde awo ekumenyese. Weyefuulidde naye ogira singa ebadde nti efudde eri, singa ebadde efudde eri ng'ezze edduka buddusi mbwe edduka misinde ebadde eyonooneka n'okusingako awo mu nkuba engeri gye zigwawo. Singa ebadde evudde waggulu nti ezze direct nti evudde Ggomba, naye abadde aweta awo yandibadde eyonooneka nnyo okusinga naawe. Kwambusa esooka waggulu wali transformer wesembedde okuvaako okuba nga tekyasiba. Bwakubye ngenza okulaba nze bali ku roundabout wali waggulu w'empakinga, ngenza bakubye bukubi bwakubye ampusa eri esembayo n'ebuuka mu bbanga, nsembe kulaba nga eri mu bbanga wano ebuuka ekkirira eyingira kizimbe kino. Nekibi nnyo okuba munnaffe driver wuuyo awo afiiridde wuuyo wansi mu tulubaali bamubisse, kibi nnyo. Kati mukulemererwa ebuusa ekigulumu nejja esangayo omuti kwe kusanga wano ku nnyumba nesangayo olutayimbwa gwe gugiremeseza okugwa ku nnyumba okutomera ekizimbe ky'ennyumba. Kyo kyamazima wano weetagawo emitayimbwa, abantu bayambe baterewo emitayimbwa kyekyange. Amawulire gasake ng'olaba ekimuli ku mubiri wajjuza okutegera. Neeremerera ddereeva n'ayagala okutaasa eri mu maaso ge n'awugula. Bw'awugudde esaze busazi kkubo n'ekkirira n'etomera ekizimbe, ddereeva n'emuttirawo. Bwe nti bwe ndirabye accident ebaddewo wano olwaleero. Olowooza kivudde ku nvuga mbi oba wabaddewo kizibu? Mmotoka egaanye kusiba. Esebo. Okussa ebyuma wano ebiri situnga. Ebyuma tubyogeddeko bibeere strong kati nze neighbor wano. Okiraba? Atwetaaga basseewo ebyuma ebiri strong okusafeguardinga wano. Roundabout eyo teekebwawo mu butuufu. Okiraba? Wane neighbor no mukasana mugamba ebyo ebyatadde awo tetuli safe. Twetaaga okussaawo wano ebyuma byonna bikwate wali. Motoka bw'efuna obuzibu ebyenga ekoona wali ku byuma. Just naked. Bano abantu nga bano katono mukadde aba yeetaaga ddwaliro kati. Abasaabaze balimu sisita omu n'omukadde n'omwana n'omwana omwe mukasusa abadde ayita mu dirisa, mukasusa nemusula ku kizimbe kuli waggulu, agudde oku waggulu ku kizimbe, omwana gye bamusitudde ne bamugjayo. Mukalenzi ka myaka nga 12 nga kyali mulamu, n'omukadde ye amagulu gakutuseemu, okugulu okumu kukyuse bwe kukutuse bwebityo bibiri, naye nga kikangabwa kyamaanyi nnyo. Singa kisoboka ekkubo eno ekyuka, naye embeera y'ekkubo eno enkula gye lyakulamu, ekkubo baalikola bubi nnyo. Ekkubo baalisimba okuva eri waggulu eno wansi raawunda tosobola. Kati abasajja najja alwanaganemu okwo okuva waggulu eri, ate alina okuweta raawunda. Kati awo wali obuzibu obutagambika awo. Moka zijja zizitoyo oluusi ezimu nnene, ate olusozi baalusimba nnyo. Kakati awo bwe buzibu bwe tulina wano. Ekkubo lino lyali lyetaaga, singa baali basobola okukyusa ekkubo lino ne balikyusa, eno raawunda ne bagijjawo, ng'emmooka zirina engeri gye zijja ne zigenda butereevu ng'ate teziriiko kuweta raawunda. Oluggi olwo tuleeva lwe lumukutte, lwe lumukutte, abadde aguddewo nga yala kutuukamu. Kirunda wandi wanowe nikisalawuzi yawedde dda mukwano. Abadde ne boyi naza boyi musanze bamu. Kiwanuka ampita senga, nze yawasa muwala wange. Mawulire gansanze wano Empigi, mbadde ngenda Kampala naye nenva mu takisi olw'akabenje k'ensiŋŋaanyi wano. Ogenza omutulako nga yewuwo? Nga ye yennyini muyita minsi wa takisi, abeera Kibibi. Kuggulawo abuukemu, oluggi ne lumunywerezaayo, era bw'olumunywezezza era okukakkana afudde bufu. Yensonga eyo ssebo nti emulidde, naye nga luggi lwe lumukutte. Abadde alakubuukamu bwezze ekubye kambusi kali okukka wegendedde mu bbanga okuddamu okulinnya ku ttaka paka wansi wali. Ate ne wabaawo n'omwana gwesiza mu ndabirwamu, ate ne mukasuka waggulu ku gundi eri ey'ennyumba shed. At least ebiziyizaako wano ebipayipu ebyuma ebinene ebikwata ku mmotoka neyesigamako, naye weereere ate ne wansi waliyo abantu ate bakolerayo wano. Weetaagawo ebyuma wano ebikwata ku mmotoka, singa ebanga eyagala okusala ekkubo nekigikwata nekigikomyawo. Kukola kalitaani akawete akome walonda awo weyevunulidde, yevunuludde na bwevunuzi paka naye kinewunyisizza mwana kubuuka ate mwana kugwa eri waggulu, nange kinewunyisizza izo gangiremu. Mpulira boyi, nkugambe mulabe nga bamusaze ekkubo naye simutaddeko birowoozo wa gye bamututte. Salawuzi akyali wano, abapoliisi batuuse. Ate bali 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 bali. Bikes.